Omwaka gwa 2018 bannayuganda bali boweza emyaka 18 gavumenti yabawa endagamuntu wabula nga zino zaali zaggwako oluvannyuma lw'emyaka 10. Tugwedde tukumazeeko nga tufunye okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo nga balina endagamuntu zaabwe oba desite zaabwe ezigenda okugwako guno omwaka. Kati gavumenti ng'eyita mu kitongole ekivunaanyizibwa okugaba endagamuntu mu minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga etegeeza nga bw'egenda okuddamu okugabira bannayuganda endagamuntu wamu n'okuzza obuggya eziweddeko. Balamu bategeeza nti ntumulimu nteekateeka zaffe ng'ekitongole kya NIDA enteekateeka ez'okuzza obuggya endagamuntu zaabwe oba densite mu bbanga eritali yeewala. Tetunaba kuteekako olunaku ki we tunaatandikira naye bwe tuba tumaze Osborne Mushabe nga ye mwogezi w'ekitongole kya NIDA atubulidde nti balina baakamaliza okutereeza basobole okufulumya endagamuntu ezituukagana n'omutindo gw'ensi yonna. Kino ekintu tulina okutegeera nti omulembe oguliwo kati oba tekinologiya empya eriwo naffe twandyagadde tubawe ID empya oba densite empya ng'etambula ku mulembe. Ng'Omuganda bw'agamba nti ensobo ekyusa amaaso naawe okyusa envubo. So twandyagadde n'Abannayuganda baffe bonna batambule n'omulembe tubeere nga tusobola okufuna ID empya oba densite empya nga etambula ku tekinologiya empya. Ono wabula ategeeza nga minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Jeno Kahindo tafiire nga bw'agenda okulangirira ddi Bannayuganda lwe bagenda okutandika okuzza endagamuntu zaabwe obuggya. Minisita wa Internal Affairs oba minisita atwala ekitongole kya NIDA y'alina okusalawo oba okuteekako olunaku we tulina okutandikira okwewandiisa oba okuwandiika Abannayuganda bonna abateewandiisangako n'okuzza obuggya endagamuntu z'abantu abo eziri kumpi okw'expiringa. Ono asabye bannansi okusigala nga bawandiisa abaana baabwe okufuna n'ennamba zaabwe kizibayambeko bwe baba bagenda okufuna paasipooti. Tubasaba nti mweyongere okugenda mu maaso n'okwewandiisa ku woofiisi zaffe eza NIDA mu ggwanga lyonna ate mwongere n'okuwandiisa abaana bammwe nga tugezaako okubafunira NIDA kubanga zino NIDA zibayamba okufuna paasipooti, zibayamba okugulako akawunti mu bbanka n'ebintu ebirala byonna bibantu badde nga beetaaga. Wandeme Peter yabaddeyo ku Advertisers TV amasukkulumu.